You are watching Tariq Media. Welcome to our channel. Mukalira abawummuza nsuuno nsonze baweekubye enzigi ewaffe essingo nze gw'olaba nakyezira okuwummuza obwongo nga mukyali mu kabi kampulira nswala naddala ku by'omumakasi sibazikweya bangi bampa n'engule ku by'obufumbo nze kutuuza omuwala alaga mu ddya lye wemanya oba otutte mukyala wa kufumba n'abawala ab'ensanga mbasawo abeeraguza nze omusajja yandibya sikyali muntu yaddukira awalukiyo oli omulogo nnyabo kubanga emba neyannyo tulimbalimba n'olemwa okumanya kirukiya kyakukiza kitalo nnyo omuwala aliisa eddagala mutuuse n'abasawo okubagezza embuto bemuvujjirira okukola obuganzi tuuse kwerula ensobi eri abo abeeyogeza libamukadde abakozesa eddagala ne lituma ababbamu basuula mu nnyumba nansi akimanyiiko okwo kuba kulimba bwino bwona olinako ddimala ku ttale oli abo nnagala aleete bakufaako kyava yettanira oli omukulu eyeewunda amulaga kyotomanyi nti kya mulembe. Kati omufumbo n'atali nkunoganya nkola bamukaddanyirire batuma okuganja kiyambe n'omutajjamu ekizimba kuba kyekikubya abangi omudibo sumuludde nampisa ezaaluno zeevedde ndaba mufudde ku kino okuyonja mibiri nosuula ebyandikujunya okusanyusa bbaawo mangu ofuuse kirerya kale gasaaki waliwo akuyitako mu butuufu n'osoberwa ng'awunya ne kalaaluma okukira empuuta oyo kalajjulira atya omuliini yeetaaya olwo abajuliza eyawali obuloosa leero ebisenge omusulu ebyo bitereka ebinene musajja suula ku njego obuli olukedde tali kigendamu ng'awulira essanyu wabula atuusa mu nkola okuba yennyinimu era gwe yeekola munno siriko nninde kulaga aba ow'envudde okubawa obululu ne baloona omuddiramu okusuula mu nnyumba n'owagira abamututte nti bakkira ensumika mubaleke sibasobya emibiri bwe bagiwunda buli muntu yeefubako essaawa yakabi wakukira ovuma wakiikala obukadde. Basooka ne basoma omusajja by'ayagala ng'enfumba eyaabwe eba ya mulembe era okukwatira ku jjalisiika n'osoberwa oba oluwombo lw'enkoko nnyabo omuvaako ogwo omukwano bamanyi okutungira ensawo mwe bakukuumiranga gwa mutindo tebatera kugabanya kuwononooli kyova olaba gwakutte okumutaalwawo bwe baba obwa babiri amanyi ekisaana buli kalungi kasusuka mu kwekulira n'omusajja n'amanya omukazi omujjuvu bwe lwakiyita akudibye nga weekomoma eryo ebbeere batannyo okuliirako abaami libamukaleega batya okuswala n'engoye bambala ngumu obutali butimba ebyensonyi ne bavuba okubikugulira yennyumba ekulema etya okufuna ebiggala n'oluggya ne luzika paka mu mulyango so nga oli lubeera enju yeebanzigale abeera kugira nnyo okumutyoboola mubaleke sibasobya emibiri bwe bagiwunda buli muntu yeefubako essaawa yakabi wakukira ovuma wakiikala obukadde mubaleke era mukimanye nti ogwo omusango gwammwe n'ekyokubakonya ebintu ebaabuwa ekibi mukiveeko okubasinga. Nga bw'omanya ebyomusiru omugezi bw'alya noono gwe mbanyumizaawo eyo singo yati Yatikkirwa wano okuba n'abajuzi, ng'era diguli ye gwali kufumba. Nga n'obulungi bw'omuwala Nanjobe, Mukama nga yamuwonda si byakulimba. Mangu nnyo yafunirawo omusajja gw'ayagala, bwe batyo ne basalawo okukola obufumbo. Naye ekyabuyuza okuwummula ebituli, ye mukadde anyirira okubaka eddenzi. Teyali akozesa okulifuula ddadi, n'eddenzi ne lisalawo okumwebagajja. Engeri gye yamuulaga omukwano n'agunoza, neekanga dda lwa nnaku teyandizzengayo. Eyo emmere yalyangako okutuusa n'amukolo, ng'omutima gumuli eri awali omukadde. Naye lumu yasuulayo okuwummuza obulamu, era obugenyi bwe baamuwa bwali bukannyo. Wamma n'atendereza omukazi bw'asobola, n'oweeka yandimugobye yatya kuswala. Ozi yazingula ngugu okugissa wa Monica, Nanjobe n'asigala awo ng'atangaala. Singa yeefubirira ku biri bye ŋŋambye, musajja yandivuddewo omusuula mu nju. Ne mumwe bandiba abadibye olw'ebyo bye mugayaaliranga mu binyooma. Mukyayenja nnyo manyi temunnaluba, nga bye njogeddeko mukyabizannyisa. Omusajja ekimutuusa kutuusa by'ayagala, n'eyo gy'ayitira tebamusuula. Manya nti gy'aba atuuse wadde nga tagamba, amanyira mu mutima gwe nti gw'obasinga. Naye mwe abayitako tekyali kyakola, kampumbe n'abaana abakyalina endira, tusobole gye bujjako okubugaana amasanyu, anti essanyu ly'abakyala bwe bufumbo. Kubanga kyotomanyi okukibuuza kimanyi, ne kye bagambye okukituukiriza. Bw'oliba otuuseeko mu maaso gy'ogenda, bye birikujuna n'eyo ganja. Mwe abakulu kye mbasaba okunoganya enkola, mabujje mwandifubyeko galuŋŋamyanga, tulyoke tuzimbe eggwanga eryeyagaza. Mbasa eryandeese ŋŋenze essingo, mubaleke Bamanye si bwegenda. Sibasobya emibiri we bagiwunda. Buli muntu yeefubako essaawa yakabi, lwakukira ovuma wakiikala obukadde. Mubaleke Bamanye si bwegenda. Era mukimanye nti ogwo omusango gwammwe, n'ekyokubagonja ebifo ebaabuwa ekibi, mukiveeko ogwo gubasinga. Thanks for watching Tariq Media. Don't forget to subscribe.